Chijambu Isaac okutuuka okugombebwa mu obwala kidiriddo w'ebyokwerinda mu bbaasi za shift okumulengera ng'ayina byakukosa ng'ava mu bbaasi era n'amukwata. Nnyini laputoopu abadde afulumye okunoonya ekyokunywa w'atuukidde agenze okulaba ng'alina laputoopu efaanana eyiye amangudaane batumya ku poliisi ye Nakivubo naye mugombyemu obwala era nga we tutuukidde nga bamukubye kubanga asangiddwa n'olubale ku kyenyi. Kata kena kumukwata ayagala kuduka najijio laptop mangu nengamba tokiri za gende zine jumpinga kuba upstairs nengijia wansi nemusanga nemukwata mob justice na iwe yetu kirewa kati uyamala kutijio mujampa jampa ya najabada ya kwesimu abadu kizebe iye kupolisi ye Nakivubo nebajisaba esonyiwe kijambu ngabaga amanti obuzi wona buvudde kukugoba ganye bavubu kabano webabadde bakolera webafuna ekyokulya obubi agambe yakabutandika simu kadde mbubi kyere kabavudde mpaka yobera abamenya eya mubyawo kapita bwebwo nasinga bade ya nene kuteka ko kubera nti kutwalibwa omuntu asigala mubanga tajaya chakola ngera ina kubaza kya munyi ababamenye ibintu baba nonye zwe baba ino bateka mulira kati ye bali mu yesonga lwati bakuweso kati tibaina bakuweso Kijambu mukwewozaako ategeezezza nti gwe gubadde omulundi gwe gusoose okubba era nti waliwo munne amusenze senze okubba laputoopu eno musisi mubana mumanyi bulungi nga mumanyi ye nali mbaddeko naye asolawa kati yedda na tete asolawa yedda na tete jasula waye nyine na tete nga wakatuka kuota nga katuka wakatuka kuota eh waina namba ya simu ye ni dimu line ni simu simanye es line ni ni teli mose bien kwasi janga ba mu motoka Wabula bino byonna poliisi tebifuddeeko era kijambu n'agalirwa nga wakuvunaanibwa omusango gw'obubbi. Matthias Sebwato yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.